Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora fa ba mgonge ekize kitayota. Anika kati oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwa bakungu otegeera ne wabakirira bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep oguga nange tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Shafik Phone Center ekintu ekitadde ku level y'abakabejja andi bakolere service center etabangawo erigwe customer waffe corporate oba high class tukutegeeza nti twalese ebyuma ebimalayo mu kukanika amasimu gonna agakabi tutunda phone spares ne phone accessories ow'amasimu ebika byonna ate nga byonna biriko original tukanika amasimu ebika byonna okugeza nga iPhone, Oppo, Samsung, Redmi, Alcatel, HTC, LG, Motorola, Vivo, Infinix, Intel, Tecno kugatta n'endala nyingi okugattako ne spare tablets ne iPads bakola services zino wamanga unlocking, flashing, upgrading ate nga batunda n'amasimu ebika byonna original. Shafik Phone Service Center services zaabe njawufu nnyo ddala ku center bakwaka juice n'amazzi wilo ne free wifi unlimited basangibwa ku Hanifa Towers level ey'okubiri room number F37 oba bakubire ku ssimu 0772 48 5 46 oba 0754 45 89 25 Beba Shafik Phone Service Center. Why? Honey. Wabadde nkubira why simu yagudde wansi naye wano ku Shafik Phone Service Center why babandagiridde wano ku Hanifa Towers level 2 wenzize room number F37 abaana bakola amasimu Al Magic Production nyumirwa nga bwoyiga Ati nkutegeeza ebigambo bino nnyabo nze sifumba na mukazi mugumba mmaka muno kyolina okumanya tambula ove wano sigenda fumba naawe ngani gwe kimanyira simanyi Beyonce nyonyo n'okitunuulira oli mugumba nnyabo ojja gifumba mweno nga nze nazaala Bueno, no ngose sawu. Bueno, walina kuzanyira. Bakama kwano walina kuzanyira. Kona nekachenye bintu ebisawu nekabija tana ko kagamba ko ngakaruka ngo yagala kuko.
kuno nentuka kano. Mazinga. Kama nishika na bali. Mazinga. Wano choino kumanya toina awo mwana deno oli mukazi mugumba ate nakulalisa nze sifumba na bakazi bagumba sifumba na mujja wange owulira nnyabo negendereza nnyo ng'okwata ku mwana ono musika wa maka muno toyinaamu yadde ekikyo toyinaamu yadde akantu era sagala tokiwuliza yadde okukirowooza ku mutwe gwange nkwegayirira nnyo weesonyiwa omwana wange omanyize nina obuzibu bumu siyomba na batankana yange oli mukadde sobola kuyamba nawe tolina okumanya oli mugumba oba wazaala mwana oba wazaala kintu yenna mwana tategerekanga wenna olyawo yasabiridde siyamba na mujjange siyamba na bagumba wanyagamba nti nze ndi mugumba nkyabasaasire naye wenna olyawo ojjudde emugubugu ogenda oyasamira abantu tofuna basikuwa tayimu yange kwanze sijja kuyomba na mukazi mukadde wenna buli kimu osigaza kufa kuba kati nkuddemu akankantu kokoyita akasika waddamu okumanyira nongosenga kwegambako kajjanga kati nkula kubanga mwana njakulaga nti nzaala nduddawo just kuzaala naye ate nina nabandi nkolaki ezaala kati kakatandika omwana tagenda kujjanga ninyirira waneeno mukubanga bamuyita musika owenziramu okulongoosa ebintu byange nekabikwatamu ngenda kagunda bakalemereddwa okayigiriza empisa njakakuba njakabatula amaloboozi nga gayise mbulala kiki mukazi otagamba ekituusewo omwana kyanjawulo bw'aba alina kyakola please muleke kati oze kuwuliriza saidi yange oba oze kuŋŋamba nti mutabaniwo takwatwako olemeddwa okumbuulira nkubuuza ki ekibaddewo kati omaze okwebuulira otegedde kyobadde oyagala nkufiire kati oba tosobola kwogera njagala kugamba kino kati nga tonaba kubaako kyoŋŋamba nze nkugamba bino ebigambo mutabani oyo gw'oyita omusika bwaddamu okusanga nga nina kyenongoosezza nakitinkula nasanga nga akabalaza kano nva kasiimuula naleeta ebyokuzanyisa n'ateeka wano ate ne mugambako namukiranga enswera bwati mbw'ajja kunkuba nja mukuba wano wakulemye saagala kuddayo kiwulira saagala okirowooze nako ne bwe ndikulaba obulabi nga olabikwa weetegeka kukola ekyo ogenda kukwata eri kutwala oyo omwana tagambwako njagala okitegeere gwe waŋŋamba nabanawo wamwanzi kaluwa waŋŋamba nti bwe ndiba njagala osulenga kwekyo nti nabana yange oyagala kunkwata maaso oyagala muntu agamba ku baana bo kino kyekiseera kwe nkugireyo enjala saagala gwe nga bwe walema okuzaala omwana muveeko omwana muleke ekyokusooka obusozi njagala omanye nti oyo omwana wano waali waabwe ali wa kitaawe kati bw'owulira nti oyagala naawe okukola ebintu ebibyo byoyagala okukola naawe ojja kgenda ewa kitaawo gyoba obikolera so si wano oyo omwana wa ddembe ku kintu kyonna kyonna kyakola wano oba kikolera waabwe sagala nakuvuma kuba nkuwamu akatiibwako okuba nti oli musajja wange oli musajja wange naye singa tekibadde ekyo mwattu nno nalibaddeko n'ebigambo ebinene byenkugamba andi tebyalisanyusiza matuugo kuba gwe ku myaka gyo bw'oba toyagala mwana wo guyita omusika bamugambeko ng'oyagala akulenga kidomola oyagala akulenga kiti nkusekerera so kati tojja kujja kuŋŋamba mbu ojja genda ewa taatawo wano omwana kituufu ali wa taatawe naye ate nange ndi wa musajja wange so kati bino ebintu ebibiri byanjawulo ompa omukisa naawe nenkugamba badde nsaba nemekuwa mukisa kukwongerako era y'ensonga lwaki abantu bangi nnyo bamugamba nti bakugamba kino olw'okuba yali atambudde n'agamba nti nze saakiwulira tewali nsonga yonna tewali kintu kyoyinza kwogera kiyinza kumenyawo balo ng'alina kyakugamba gwe n'otambula era abakazi mulina okuba nti mukitwala ng'ekikulu ng'oli alina kyakunyonyola nga yebalo ng'okimanyi nti ye mukama wammwe yalina okubasalirawo gwe kyokoze ne mujjawo sooka owulirize atuuke ku kyenkomerero naye watali ekyo abangi bakyayenjeera bana ne bagamba nti bw'ozadde akuba engoma n'ozina omwana ono mazinga ne mugamba yenna n'ambuukira
Sikitegeera kwegamba omwana ono alina engeri gye yayisaamu nga teri nomo. Okay, fine, tetuganye oyagala mwana wo okubeera musika naye muyigiriza empisa. Oyo omusika mazima ddala anasikira ati ebintu byo nga ye talina mpisa. Naye omwana gwe batayagala kugambako omwana yeegunde nze mbeere n'ekizibu kya Nyazaala, mbeere n'ekizibu kya eyayita mujja wange, mbeere n'ekizibu ky'omwana. Ono omwana yenna alinga muntu mukulu, yenna alinga ali abunomo. Omwana alinomo wowulirako nti maama wo yadde si yakuzaala nakugamba nti wano tozanyirawo ogenda n'ozanyira ebbali, naye ne mugamba wano tozanyirawo n'abuukabuuka ate walabye maama we mwattu n'akaabanga gwenkubi. Mazinga nja kusalira amagezi. Gwe tojja kunsobola, gwe oli mwana oli bbwa lya wano, tonnemesa kwebaka na kwebikka. Ndi ku bunkenke kati oba nzire eno oba nyingire munda sirina nasa oba kati ndagewa. Mazinga aliwa omwana tayagala kunaaba, tayagala kujjamu ekicu ovulo alinga oba alikoki ate maama we ayomba essansi. Osobola ono musitula nti mutwale mu munaazi. Mazinga vuga ddali Weta. Dodoka. Sorry. Bugere tugende. Ogenda sinara. Sindika. Ogenda sinara. Sinara mazinga sinara. Mazinga tugende sinara. No. Mazinga tugende no. Mutawanya. Gende sinara. Tula. No. Mazinga. Tugenda kujja mpampala bayonna bwejjudde. Pampa ejjudde nino gikyusa. Givuga eno. Sinara. Tugende sinara. Mwana nana. Tula dodoka. Vuge. Toleta kandete. Kandete datu. No. Koye bannange. Mwana alina kilo mmeka. Kale jangu tuvuge. Gende Mazinga. Gende shinaze. Ojemu shino shipale. Kuwe sweet. Kama ma sweet bomb. Kale Mazinga. Kale tuiteni. Tula bulungi. Tula. Gende. Atula bakona. Tugende. Genda no kwa munaye Mazinga. Tika. Tugende onale. Atula gayi wano. Koma wano. Bayo. Kale kankunali. Bayo. Okole ke Mazinga. Alina ko. Ogenda kunaba. Genda. Ogenda kujja mobulu. Ogenda dijaba. Nyaba. Mazinga. Mazinga, jangu nabe. Jangu. Nabachi.